Ennyimba zimanyiddwa nti omulimu gwazo omutongole kunyuma, kuwummuza birowoozo, kusomesa wamu n'okumanyisa. Mu nnyimba ennyingi ezimbiddwa bannayuganda mwe muli Saiziyo olwayimbiddwa Bobi Wine. Naye abaffe, kiki Bobi Wine kye yagenderedde mu luyimba luno lwagenda okutongoza ku Lwomukaaga lwa Ssabbiiti eno e Busaabala? Ebintu ebigenda maaso bulijjo mu mbeera y'obulamu bwaffe ngera bwennyimba endala zonna tunulira obulamu. So oluyimba manya Saiziyo naluwandika oluvannyuma lw'okutunulira abantu abeewanika ku bye batasobola, abantu abalala afuba n'amenyeka n'omugongo ng'agezaako okukakasa abantu. Ekyegeera so ngamba abantu manya Saiziyo kola ky'osobola. N'enkoko ebojja kyeneemira, tosobola kusanga nkoko ng'ebuze omuyembe eyagala gumira, enkoko ebojja kinyeebwa n'ekimira. Okusinziira ku Bobi Wine, abantu bangi bakola ebintu bye batasobola, oluusi bamaliriza bye batyabidde akalimu obuwuka. Wano wasabidde abantu okuwanga bannaabwe ekitiibwa. Simba bantu kye baagala, nyimba abantu kye beetaaga. Tuvolaba abamu olubasooka ne bakyawa ennyimba zange ate batandika ozaagala, bazaagala nnyo kuba balabye amazima. Amazima olumu gasooka kaawa, eddagala olumu erisinga okukaawa lirisinga okuwonya. So ennyimba zange of course zimpacting abantu positively, nga wabaawo ne ka negative akatono. Owange ani gwe yali ategeeza Kawenja ono waffe oba eriyo omulala? Mu luyimba luno Kawenja si muntu, Kawenja is a character. Nga Kafero bwe yagamba Sempala nswadde wendi weno, okitegeera nga Sempala yes abanga omuntu naye nga yakikozeseza to define a character. Bakawenja bangi nnyo mu Uganda, tusobola gamba nti ono Kawenja bono naye nakikozesa okusignifyinga omuntu ayogera byatamanyi. Sasira abamu abaane ku bibye n'awalampa bande lwaki obolokosa by'otamanyi gwe kirama kati nze abanjagala mbamanyi. Bobi Wine agenda kutongoza oluyimba luno e Busaabala ku One Love Beach ng'era ayagala abantu bonna okugenda okulaba ebipya by'afumbye.